Naye banange mwami rutaya. Ekintu ng'okikwasizza maanyi. Omukyala wamututte. Tugende maka ne Madina Maulana. Mama, wanuka jinyogera okubajjukiza nti no Shakib ne mukyala wa Zari omuwati. One of the most East African incredible, beautiful, very lovely woman from Busoga. Nonange bamutute Madina, omwami we. Kakati abasazi b'omugambo muli mutya bamata. Kyovola bannabagamba ebigambo ebintu ebikwatagana n'abantu abaagala bibeere nga bitono. Abantu abaagala they can disappoint you anytime. Mugambe nti ye. Omwana ono Shakib oba ali mu kyama ki? Nene Zari no naye tatudde. Omwana we Busoga oyo alimu African juice waliwo ekitali kituufu. Bannange bagenze ye Medina. Era abali e Saudi Arabia bakadama mwekwate kwate mukumbe mugende mulabe ku Zari ne Shakib bali eyo. Ebambi, I'm so happy for them. Bannange, congratulations. Yo congratulations awumba ngamba yachi. For going to Saudi and Medina. Naye mumudindeko, Saudi ne Medina byebimu si byebyo. Kati bake, kumbe baba wowa. Zari munnange. Nyongera okujjukiza mada nti oli mukazi muwoowe yitawo ofumbire mwami rutaya futari. Mwami rutaya, very handsome, very quiet. Mwami taina buvuyo. Alikuwolan. Hey, baby, I'm so happy for them. Bali eyo betala.